Alright. Weba lukubera ngate o chakutwe kumideko maulide go ganaku merere ngabuli jio era kabenje akalala kaguddewo munange kulugudo buterevu oluva mchibuga Kampala okudda emubende ngira kanono mkugwa okwako abantu bo bana Bafiliddewo mbulaga kabenje kano kadiride oluvanyuma lwemotoka ekika kya kamunye okubeera nga tebuterevu eyabika omupiira gwe mabega bwetyo ne yevulungula emirundi egiwerako era nga abantu banabo Bafiliddewo ebyo nno nga tubitadde ku mabbali wenjagaliro okubeera nga ndabula baganda bange mwenna naddala abalina ebidduka mu nnaku enkulu mwetuli nti muvuge nga mumanyi nti ku kkubo temuliko mwekka ekyokubiri muvuge ng'era mutegeera nti okuvuga endiima kya bulabe nnyonnyo ddala ebitagambika awo nno we tujja okweyongera okubeera ng'ate twekuuma ebyo nga tubitadde ku mabbali ekitongole kya Buganda Land Board kiwandiikidde Ministry evunaanyizibwa ku by'ettaka nga kino nno kyagala munnange plot namba 923 block 9 nga lino lyerye Makerere wali eri okuli Hamtawa bagala ekyapa kino kiberenga buterevu kivaawo kubanga ettaka lino kigambibwa nti liri ku mayiro ya bene era lyajjibwako mu bukyamu ku ploti bina ana block 9 era kweriri n'olwekyo ebintu bya hamu bino bivudde akabanga kanene nnyo nga byeyongera okubeera nga bitambula amataka kukayanira mataka olumu n'emabega kaawo tujja kujjukira nti bali mumbiranye lyamaanyi nnyo ne Buganda era nga ebyafaayo kakati bye tufuna ku kyapa kino okuli Hamtawa wane Makerere nga ku main gate ye Makerere abagimanya obulungi awo Hamtawa eyo ekyapa kino munnange ekigambibwa nti kikyamu era gamawulire gali confirmed nti ebyahamu byo byandibanga byononekedde ddala ate nga bwe tuddako eri omwami yeekolera itongwa ng'onono munnange mulwanyi namige mu kibiina ekya National Unity Platform ng'alwanira ku mikutu gye emigattabantu ku yeekolera itongwa ne ku yeekolera music analyst wali eri buterevu ne ku YouTube gyali nga General Itongwa yeekolera genda yo gende obirenga ate omugoberera Avuddemu buterevu n'agamba nti Yoweri Kaguta tibuhaburwa ebigambo byataddeyo olunaku olweggulo ng'agamba nti nno abamu kummwe aina question gyateekawo ng'agamba nti bw'otegatta oba ofiiriddwa mukka oba olemereddwa kufuna amazzi ga kunywa era oba ogenda kufa bw'otafuna bintu ng'ebyo munnange ebigambo ebiva mwami ono bigenda oba bikyuka na myaka I don't know banku nyonyole ntya naye nga enjogera ye naku ntono nye mabega ayogeranga ateguya ate tabanga yandiba mutamu egenda ebyo nno byebivudde ku luddoro ate amawulire amalala agennaku genkuleetedde geega abaganda baffe Muhammedi Shojirinya ne Alani abali mu kkomera ng'omumpe mbeyo eri Kaguta tipo Habura yavuddeyo n'agamba nti buterevu kkooti yebavunaanibwako olunaku olweggulo ate olwaleero we twogerera kyandibanga abantu bano bagenda kubeera ng'ate beyongera okubeera mu nkomyo ebbanga eriwererako ddala kubanga ye omumpembe yalayidde bukkolo n'agamba nti abantu bano tebagenda kubeera ng'ate batebwa kati kuba ebibavunaanibwa byo binene ebitagambika naye nga ebyo byonna tubitadde ku mabbali njagala tujjukire abantu nga kitata abaakola ebikolwa ebyobubbi obutemu mu Kampala muno naddala ku babooda nga bakulemberwa omukulu General Kale Kaihura ebyo byonna kitata bw'abanga yavaayo mu kkomera ng'ate ebintu ebyo yabikola ddala ki ekirobera bano abantu Alani ne Muhammedi kyegirinya okubeera ng'ate bava mu kkomera lwaki omuntu aba ateekawo embeera nti bo tebalina kufuna bwenkanya liri eggwanga lye tulimu bw'otunulatunulamu n'obiraba
bwe tuteerwaneko ne tulinda mbu gundi ajja tuogerera gundi ajja tuyamba gundi egwanga gundi lijja tubereramu ebyo nedda feke nyini fetu ino okwerwanako feke nyini fetu ino okwebereramu kubanga teri agenda kujja kola ki kutubereramu baganda bafemu enabali mu America abali e UK abagenda ku ngudo ne mulagango obutali bumativu kwebyo ebiba bitambula na ddala mu Uganda wanu ku nfuga embi ey'obwannakye malira enfuga embi erimu obuli yake enfuga embi erimu obutemu enfuga embi erimu obutujunga nayo binyini nyini abakola obutujobu ate binyini bebali mu authority norwekyo embeera y'obwetyo bwetambula baganda bafaabo tuyongera okubeera nga ate tukola omulimu gwaffe ogw'okwogera ennyo n'okuteeka mu nkola ebyo bye tuba twogedde balabike nti nabo bafuna ku ddembe lyabwe kubanga ebibavunaanibwa wewaawo newankubadde tetutuukiridde naye bw'okubamu obufaananyi abantu abo bombi tebaali mu ggwanga ebikolwa ebyo byaliwo mujjukira bulungi nti olunaku omukulu Ssegirinnya lwe yafuna ekiwandiiko ekyo yali mu ggwanga lya UK nga yaakadda n'atuukira ku kiwandiiko ekyo ekyamuweebwa ate kye kimu ne ku ludda luli eri muganda waffe Alani naye yali ali mu bya World Cup nga byatambudde ogendamu olwekyo olemwa n'ekiruubirirwa oba ekigendererwa ekiri emabega wat kibahabulwa ne banne okwata abantu bano ne babaleeka okubeera mu nkomyo ebbange gwanvu kikubula wabula nga bwe mumanyi nti ye nakyemalira aliwo okubeera ng'ebiruubirirwa bye n'ebigendererwa bye bituukirira mu ngeri ye oba mu mirembe oba mu bubi naye nga ye ebiruubirirwa bye afa kimu kulabika nti bikola ki bituukirira n'olwekyo njagala mbeere nga nkugamba ggwe atuwulira era atulaba nti kyokola kya muwendo nnyo gwe akomentinga bw'atuwaka layiki naawe okola kya muwendo nnyo era w'ojja akaddeko omukama Katonda akwongererewo ebirungi lufukunya tweyongera okubeera ng'ate enjiri eno etambula ebune buli wamu naye ng'ate ne baganda baffe tweyongere okudimandinga eddembe lyabwe libaweebwe kuba omuntu w'atuukira ate okuva ku bintu bino ebyogerwako ebira nadda ku bulamu bwaffe obwa bulijjo okubutaganjula oba okubwonoona awo kiba kiddirira gwe nange omanyi ataalukutambulire entanda gyakukola ki yamenvu gyakuwa n'olwekyo twebereremu tubeere ng'ate tulaba ku Uganda empya gwe nange tweyongere okubeera ng'ate tulwana olutalo luno kuba teri agenda kulutulwanira abankumiro yatakumira mpeera rugaba nnyini byonna abampeere ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo newe mujja okugula kaddata abongererewo ebirungi lufukunya tuddingane mu vidiyo eddako mubeere bulungi mweraba.